mubagambe tinze na baloke bafande kirumira tibe batunde njaga sasitunda nako njaga Polisi ya Chikaya mugombola yeka wempe kuta avubo kama kumyatana wagambi bukuba. Ndiyo adewe nyigina mbumenye wa mateka. Abantu mbitundo kulika nyanya Chikaya, Chikulu ne Kulambiro. Baludenga bemu lukunya kubantu abatigomia. Iranga bakwate kuliko Hasani Nzirema ngona sangilo na imisokoto jenjaga. Niyewo za konti alonze nonde. Kenzo sumuru langa njaga atafande weyanzi. Mwanzu dedi njaga doji kurotia. Abazungu sibe batu singa sente lwaki basula ku street. Simani. Simani. Mbela yansi ye mtu so kubera ku street. Naenda sema wanga tuwe gombo kugenda munga kwa maduga. Bebali na kaseto kutu singa. Na ye banji basula ku street. Kati nze bacho ntulugunya. Checha badeo. Ase wangu ye mugo na bade simani na bifa ku nsi. Toye basewa. Na bade nenyo ete no kwenge bwange. Twakusanza we basewa. Mlala nenyeza polisi okubakwata kuba yavadde ku njaga era nga bayimbidde mu buyimbo okusobola okumuta myaka 10 na sitanywa masada ne musajja wakenge bashaba bila kunoza ne bypass romanyi ba bobanu baba leno nozalesi katwena abogera ko bajja kuchu nyono omutera jabaga olitu munyige kasimu bona batambula makko wagira bati Ama kwa mwimbi. Shama ya kulofoni zizo zembera na zuwa nunga bila kukulio muziki. Kukone ya kukule laga. Ayi, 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 ayi. Kise kekiru ngekia mabulu nyo wa kinda gani sizo kurara na cho. Omoroto chingu kiri ya kingwam. Au kikuma gangu chati chati sale dongo. Wana mwala sale pezo njimbazi ya bajaka. Fale tosika. Nase kukulio muziki guna. Ate muli marobo ziga muli mwimbi zaina. Tibuli oma. Muhammad Chirumira nga yakulira polisi ya Chikaya ategeezezza nti obubbi ensangi zino obadde buzzeemu oluvannyuma lw'okuyimbula bamenyi bamateeka mu makomera. Tugenda maaso ekikwekweto kikyakoma paka ng'emberezeemu ntego. Abantu bano be tukutemebwako bokka obujulizi. Ow'enjaga gamba yagironze naye ng'ekituufu kiri nti yabadde agisupplayi nga tumunoonyereza ebbanga ddene poliisi gye bagye bagoba bajjako era tuba nga ate badde ewala. Tutambula bw'omu. Bobola bode batuvuga muntu gwotebereza kuba ntomanyi tuuka awali tala komawo afuwa nachitio yakusaki degulire ino kulwabukedde TV sema muletele okubera mukomera si ya mukomera si toto wakomera alai balwe naba kubira chiboko alai